gwalinde chitanna tuka na wawedde mwamanyi ngali kusobedde muliriza Luka 12 anamwenda najja kusula muliro kunsi ubanga gwaka nchaya galaji kekasera tungire mwamanyi sesamu no musumba Victor Francis Mutawe esaweno kuchikumi musambu Soul FM. Wewao esanyu lienina lya musomi wa Bible katonda fomwesi gwa atukoze bulungi webale kuberanga joli kweno kabajita Salt FM yebazibwe atumazako mwaka na tuingizo mulala atumazako mwezi na tuingizo mulala atumazako iki na tuingize ndala atumazako runaku na tuingiza mulala esawa na tuingiza mulala edachika na tuingiza mulala akatikitiki na tuteka mukalala ebe byonna katonda abata kuyambye tosobola kubitamu katonda atuyambye atukoze bulungi. Happy New Year and Happy New You. Yebazibwe mukama akuwangulide wawangudde nno bobera nga tomanyanga konti owangudde wawangudde omwaka tegwakututte gwe wagututte katonda agenda kukola bulungi omwaka 2018 amanyazo musumba Mutawe Francis Victor eno sesam 2018 nkulalikirawo egenda kubera yanjawulo kino kyetugenda okubera nacho tetubanga nacho katonda amaze okusumula ekisa n'amafuta n'amaanyi n'oku wangula era buli muntu yenna aneega yalirira yajja okusigala emabega naye nange sijja kuganya kugayala ekigambo kyaffe tuzaako buzza tetuguganya kuzikira yadde okuvumbeera tugenda kulemera katonda tugenda kukwata katonda tugenda kuyita katonda tugenda kola katonda tugenda kugoba sitaani na wonna waali tumufukuzeyo ate tumukumeko omuliro oteeka okuterera guno omwaka gwo gwakukyusa status guno omwaka gwo gwa kuva ku level ogenda ku ndala ogenda kugaggawala ogenda kuona ekirwadde ogenda kuona omuzigo ogenda kuona ebigere ogenda kuona obugumba ogenda kuona mu linnya lya Yesu omwaka guno ogenda kutoola obujulizi bwota tulangako ogenda kulaba ekisumuluzo twakikutte naye bw'okwata ekisumuluzo katonda n'akikuwa ate gwakuwa ekirala akuwa capacity egaba ebisumuluzo mukwano esaala zino ze tugenda okubanga tusaba ebigambo bye tugenda okulira omwaka guno njagala kuteekateeka tewekwasa wagambe nti musuma Mutawe teyangamba njagala okunyweza ekigambo kino njagala nkusisinkaneko ng'olina obujulizi nange nga nina omusiri omu yali aŋŋamba nti naye kakate gwe ekyo ky'ogamba tusisinkane ng'olina obujulizi nange nga nina abantu abamu bali wala nnyo bali ku internet bali everywhere onabasanga ngadi nze kyentegeeza kyekino bw'obeera tetusisinkanye wano era namugamba nti abantu amunti wano sibasinkane mugulu tugenda kubanga teri muntu gwensaba naawe ng'ojagenda mugenda mpozi nga gwoyagadde nze mpereza katonda omulamu atwala abantu mugulu era buli muntu gwensaba naye bwe tuliva wano tuyina destination gye tujja okulandinga gye tulisinkana nate mugulu bwe ndiba sikusisinkanya wano ng'olina obujulizi tulisinkana mugulu olibumpeera eyo naye wano nawe nkusiŋŋaanira tentandiso kiraba katonda agenda kuwa obujulizi era nsanyuka naŋŋamba webali kuseesa musomo Mutawe nyina obujulizi nange ŋŋamba nti wewaawo nange mukama alina bw'ankoledde tugenda kusinkana ng'oyina nange nga nina kwegamba obujulizi butomeregane nga nkusimba obwange naye ng'osimba obubwo nga bw'ogira mukama naye nga bwemujulira bwe tuba tetulabaganye wano tulisinkana mugulu bikula bayibuli tugenda kufuna olunyi lwaffe oluggulawo sesa mu makaru natudedda namazo okukalira mu studio za 17 e Kampala wentude mukama agena kola bikuru byerere agena kola byamanyi njagala okugamba nti kyonna kyonna ekibaddewo kyonna kyonna ekiriwo sitaani kyakutadde maaso n'akugamba nti oli bubi gw'owedde tonaba kugwa era ekyo kyennyini sitaani yakwata omusajja bamuyita Batimaayo n'amukwata n'amuziba amaaso omusajja n'abonaabona Batimaayo Batimaayo yabonaabona Batimaayo yabonaabona n'obuzibu bw'amaaso naye nga buli atunaga nti era ono bannange ono ye okujjako simanyi na kumanya ani ayinza okuyamba ono naye lumu Yesu n'agoba oyinza okuba ng'olyawo ng'olina embeera ekuzimba eka akayumba embeera ekuzimba eka akayumba yakupangisa yabutakola yabutazaala yabutafumbirwa yandwadde kyonna kye kiri
sitani ya kuzimba kakayumba. Na ye lwalero katonda agena kukwata echo chenyini sitani chi akuteekako achikube akukwanga obujulize mu linnya lya Yesu. Atete bugenda kuma kugoweka naye nababo bagenda kutegerekeka. Kansome nyiriri ekitabo kya Mako esura ya 10 olunyiriri nvudde kula na mukaga. Mark chapter 10 I'm reading from verse 46 awanebatuuka. By them kulike mu vision 8 chabade chitirivu chabade wonderful makerere ya umye mukama yasazeeko makerere omuntu yabadde wali omanyama ntwe bayitirira baba basuse mbantu nafuka muntu bobote ndatoka nti ha abantu abadde wale guinaga nti narabyo omuntu omuntu yabadde ku Kanani era mukama twamukode twasabye Sara twaseseza twayisa omuliro sitani wali amanyiwo abantu abamu bache basemu ne efe tuzaako buza tetukuganya kuzikira mukulikeyo mugenda kula mukama byagenda kula muli nyaresu nafera tuli willing and more than ready okubawereza tobora tutanikido ekitabo kya Mako esura 10 olwana mu mukaga awo ne batuuka Yeriko, kati fetuatuse mwako mpya. Awo nebatuka mwako mpya. Tuatuse mwako mpya. Bwotuka nga mwako mpya. Kirize chipya. By the way, olwalero buli kintu chipya. Omwaka mpya, omwezi mpya, olunaku lupya, n'essaawa mpya. Tobeerangako mu ssaawa eziti. Ani agandi nze nalimbaddeko mu ssaawa 10 ng'omwezi gwa January ngorunaku lwa mande mwaka 2018 ani yarazibademu nze sizibeerangamu era bipya byonna Katonda agenda kola ekipya agenda kukola bulungi ulira awo ne batuuka Yeriko bwe yava mu Yeriko n'abayigirizwa abe n'ekibiina kinene omwana wa Timayo Batimayo omuzibe w'amaaso yali atudde ku mambali g'ekkubo awo bwe yawulira nga Yesu Omunazaaleesi ye wuuyo n'atawuna okwogera waggulu n'okugamba nti omwana wa Dawudi Yesu onsaasire bangi ne bamboggolera okusirika naye ye neeyongera nnyo okwogera waggulu nti omwana wa Dawudi onsaasire olwana mu mukaaga awo Yesu n'ayimirira n'amugamba nti mumuyite ne bamuyita omuze w'amaaso ne bamugamba nti guma omwoyo golokoka akuyita olwataano naye n'asula olugoye lwe nasituka najeri Yesu Yesu namudamu n'agamba nti oyagala nkukole ntya omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Raboni ekitegeeza nti ticha njagala nzibule olwatano mu bbiri awo Yesu n'amugamba nti genda okukkiriza kwo kukuwonyeza amangu ago nazibula n'amugoberera mu kkubo omusajja yali muzibe w'amaaso Batimayo nenga ne kitaawe musajja watu teri amumanyi waliwo embeera sitaani gyakuteekako naye Katonda n'akozesa embeera eyo okukufuula etutumu okukuggyayo kati omusajja Batimayo obuzibe bw'obwamaaso bwe bwamanyise ne kitaawe ani ali amanyi Timayo ani ali amanyi Timayo ne Batimayo tumutegedera obuzibe bw'amaaso waliwo embeera ekubeerako n'ogamba nti owedde nenga tuwedde ekintu kyonna ky'obadde olaba mu bulamu bwo ekintu kyonna ky'obadde otidde ky'obadde weeraliikiridde ng'ogamba nti era nze mpedde nedda tonnaggwa Katonda agenda kukwata embeera eyo yennyini agenda kuginamu obujulizi ekyo kyennyini ky'oyitamu ekyo kyennyini ekikutawaanya ekyo kyennyini ekikukaabya mukama mugambe kwata ekintu kino nziiremu obujulizi kwata ekintu kino yakwata ettaka n'ajjamu amaaso g'omuzibe yatabula ettaka n'amalusu n'amuganti n'amusiiga n'amugamba gena onaabe musiro wamu Katonda asobola era njagala okutegeeza nti Katonda alina ekyamagero kyo wakati mu mbeera mw'oyita Katonda alina ekyamagero kyo mu mbeera yena gy'olaba njagala okulangira gy'oli nti guno omwaka tewali kaseera kakulagaya tewali kaseera kakwetya kakwenyuma kakwejerega kakugamba nti nze mbitadde kireka si byange nze mbivuddemu ndabika nze nasigalira omwaka guno ogenda kukola mukono gwa Mukama omusajja Batimayo alabiseeko lwa buzibe w'amaaso naye era singa teyali muzibe w'amaaso nze nzikiriza bwe nti yandibadde talabika kati bandibadde bagamba batya kubanga wulira okumuyita kuba muyita awo ne batuuka Yeriko bwe yava mu Yeriko n'abayigirizwa abe n'ekibiina kinene omwana wa Timayo Batimayo omusabi omuzibe w'amaaso kati bino bye bimwanjula musabi
musabiriza bega si prayer warrior ono musabiriza era muzibe wa maso singa tebyali tebemuliko tyanditegeredwa nawe ebyo sitani byakutaddeko nga agama nti akumazi akumali sinzi akusa akusibideyo asaga katonda agena kukozesa ekyo kyenyini akikubisa sitani nsaba katonda akwate obwavu sitani bwade akutekako abukubisa sitani akwate kirwadde sitani kyade akuteka akikubisa sitani akwate kyonna abadde akuteka kwaneke mikono jo katono mwesigwa tukwebaza laba wotutusiza makama tugama nti Ebeneza jetutuse makama abadegwe gwatusomeseza makama gwatutusiza no makama guno gwa mwaka gwafe gwetuingido kusanyukira omusajja no makazi makama sitani gwabadde akwata namukube ekirwadde namukube bwavu namukube naku namukuba maziga namukuba disappointment namukuba byonna byamukuba nsaba katono mwesigwa obikwato mujirimo mujurisi mwenyere somana katono mna teke mikono jo mubanga Mugambe mukama katono mwesugwa omwaka guno buli kantu kona sitani keyankola ogena kunzira mu bujulizi buli kintu kyona sitani kyantekako ogena sinzira mu bujulizi ogena kikozesa okundeeta maso ogena kikozesa okunyimusa mugambe mukama ebizubyo ne ba sitani abikwate kwata bizinge zinge akukorera mu ekyamangero amaso gabatimayo okubera amazibe kyamuleta mu Bayibuli kyamuleta mbya wanikiba omusajja yogerwako kubanga ali muzibe wa maso atenga tayogera konti asigara muzibe wa maso ne mukama amunya nawe mukama nsaba kukolere chamangiro bakuogereko bagamente yali omwavu bakuogereko bagamente yali singu bakuogereko bagamente yali atamuze bigere bagamente yali omumpangisa mukama agana bifura pasti agana bifuna ngakatona bafuro mwaka omwaka ogubade guliko na gufura pasti na gufura oguise nawe mukama katono mwesigwa agena kwate zubyo na abifure bise nsabo sabe sara omugambe katono mwesigwa ebintu bene bibadeo nsabo mukama bikwate obinzigire mu bujurizi njagara bampite foma bagamente yali uye yali omwavu uyo uye yali atambuze bigere uyo bakula bengo oli mukanamba munyere somana katono mnam ntegule kisa kya mukama ekichusa ababada bazibe ne baraba ekichusa ababada bane mane batambula ekichusa abade ba chigare ne baulira ekisa kya makama chegate nawe abado mulwade nafuku mna echo che kisa chendi ge mafuta gensa bakatonda muni nyereso mana katonona achikore mukazigwe era tusesa tetuguganya kuzikira tuza kobuza abade mitana mayanja ku media app abali ku Facebook makama akore bechisa akukore mamuni muni nyereso mana katonona akufura omuntu enja ulo bwade baganti bakuma butuse makama chukure bagamento oyo uyo gobale bamye butuse kati abulina muni nyereso mana katono mna echo chenyine chobade tolina echo chenyine sanje bade yakura ngagama nti akumara mukama achukwate chenyine akujere mu bujurizi abantu bayogera nti raboyo katikirogo mulaba ye yali omusibe yori go bawairiza nti era akwato mukazi mukapotifari nenga musajja wa Yusuf ali ali mbitibwa mugambe katono mwesugwa wakwata Daudi ebyali ebyo kutale no mujira mu bujurizi obantu bayogeranga akakasaje mukaraba oyo omusajja ogo mulaba kabaka yali mulunzi wante yali mulunzi wandiga yali eri mutare nawe mukama akwate bibo ebade bikukabye nakuzino ebikukara akasaya kano mukama bifure bujurizi akugire mu bujurizi munyere so mana katono mna nsesa mukura bale kuchitanda abali kubitanda abali makomera mukama echo chenyini embere ajifure bujurizi munyere so mana katono mna mukama akugire bujurizi mumbere nyini moita wanike mikono teke mikono mubanga katono mwinse bintu bina abantu abali 10 musanvu so FM abali kuchena mutane mbarara abali 10 musanvu mukama katona fe mukampara abali kushikumbire katonze mukage mbare abali kuchena musamba katonze tano mukama bona abali kusoti midi apu mukama bateka masogo mukama embere yona ebadeo katono mwesigwa omukazi ono mujere mu bujurizi munyere so mana katono mna katone ke mikono tandi ko kulangira bujurizi bo weta go makaguno langira munyere mukama bible gamba muyo babiri mbya biri mwenda ona langira nge cho gambo nacho kinanyoze bangajoli munyere so mana katono mna yimirane kubigere byo langirire katono mwesigwa sebo nyimiri de masogo eta chikazuno makama abasajja nabakazi makama abasese made chikazuno tulangirira omaka guno gutuberere ogwo bujurisi omaka guno makama gutuberere ogwo benene omaka guno makama tugena kugagawara omaka guno makama tugena kuzima mayumba nangire chisana mafuta ebirete ebya pa mikono jo amanya gonga rangira mu byapa munyire somana katono mna nangirira amanya goga gene mukati za mumutoka nangira mukazi gwe makama akwa mayumba akwe birunji akwe bufumo butukuvu munyire somana
abana katonu mnam akuwa abana atenga barongo akuwa abana atenga barongo mnyedesu mana katonu mnam mkurangira kwa kapito mkurangira kwa kuwela mgaga we chitundu okuwela mgaga wa familia mwe kwa mgaga we guanga nino katona fachi kurele na angiria mkama omkozi semanyi mkama na angiria chisacho na mafuta nte kwa ukulaba besira bangako ndabe katona angorokora ndabe katona angoonya abantu bado obujulizi abazibe maso bate kwa ukulaba bachigara bate kwa ukulira abane mabate kwa kutambula na angirire ndwade zona zuone mnyera mkama obujulizi bere bunji omaka kuno mkama nsisinka na abantu ngabali no obujulizi bunji na angengani no obujulizi abantu bana mkama bakorele nsesa mkulabu abali kubitanda abali makomera abali maduka abali workshops abali waka abali mbikubo wanawari na angiro mkisogo wa mkama gwe gono mene kubula mubo era na angiri antikugwe mkama kwa abala gira manjige kwa abala gire milimoje bakulabe baganti Laba katonda chakoze echo chukube kumenyera mukama agoro kuloko kadama ibigambo bino gamanta Yesu olwa lero nze yogera manyago agange Victor Francis Mutawi gamanta olwa lero ndokose mulinyera Yesu tobaza mukama rokose katunonye kanisa abarokore onaweri obagame ntorokose kwa usopra ku Canaan land nkwaniriza bobango sobra jangu tusabe fena mukama nakora burungi bobanga tosobala nonye warara mukama nsaba kumpera obujulizi Omwaka guno mukama akufure bilibuli nene era Israel mukama ajwo mukisa Uganda mukama ajwo mukisa nawe mukama akuwa obujulizo bwamanyi tusisinkane ngo no obujulizange nganina God bless you Sesa mu lwaliru akomyawo tudinga no lundi